tuwaye kwaniriza nnyo webale okutwegattako n'omulundi guno. Tuli mu kiseera kya bijaguzo nnaku nkulu tabulu. Kale tubeere beegendereza yonna gye tugenda okukuliza ebintu ebyo. Olwaleero ku bench ninawo omusajja. This man, musajja wa byafaayo nnyo e Uganda wano. Si, profilo ye oba bagiyita CV mpanvu nnyo. Naye okusookera ddala abajjukira omwami yawakanye nnyo wano okugema abaana mu Uganda mu myaka egy'ekyenda eyo. Abajjukira omusajja eyatuuzaako abayeekera b'e Congo bateese ebyemirembe naye nga si musirikale. This man amanyi ebintu bingi. For lack of a better word, he's a gangster of knowledge. Dr. Kihura Nkuba, nsanyuse okulaba. Galisimu. Webale kuji. Nange nsanyuse. Oli gangster, mpulidde we nkwanjye. Knowledge gangster. Ogamba nti gomya nnyo amagezi. Ebintu omanyi bingi. Tell me, nkulabye emirundi mingi naye bwe nkulaba owakanya abazungu. Oyina agenda ki? Abazungu nze sirina na biseera bya kubeerawo nti mbalowoozaako nti bantu bakulu. Nti mbamalire ku emirembe gyange nti mpakanya abazungu baani nze kubawakanya bwe babandi mpakanye kuba omuzungu ekisooka namagoye yava mu muddugavu abaddugavu be baasooka mu Bulaaya emyaka emitwalo ena egyakayita nebafuuka emibiri nebakyuka emibiri wabaawo ebiseera bya barafu mu Bulaaya kati bwebwo ebiseera bya barafu obunyogovu bwatandika emyaka ng'emitwalo ebiri n'ekitundu kati abo abaddugavu abamu ne bakomawo mu Afrika abalala ne bayingira mu mpuku kakati olw'obutabaawo bwa njuba gyeweetaaga okukolagana n'omubiri gwo okubeera nga gwolina kala eribalansi bulungi gye tuyita melanin abantu baffe abo ne bafuuka nyamagoye kakati nze nyamagoye gwe nazaara naye mulowoozaako ekintu kinene naye bw'olaba enkolagana yaffe n'abazungu bwe twatandikira wonna abazungu be baaleeta kwegamba linga sitaane mu nsi be baaleeta ebintu ebisembayo obubi teri kifo abazungu kye bagamba nti twagenda wano ne tuleeta emirembe keebe gwamu keebe haiti newaabwe tebajeewanga nkubuulire baasooka okulwana entalo omanyi nga tebanatwala baddugavu mu buddu baasooka okutunda abazungu okumala emyaka bibiri nga betunda nga bawadde certificate ey'okuba omuddu nga bagita endangered servitude ne bakukwata ne bakutwala eka caribbean ne bagamba ogenda kuba omuddu okumala myaka kumi bw'omala oddeyo bw'omala ate bakuzaayo bakuzaayo ng'esente ezikuzaayobw'omala nga otandika kwekolera nga naawe kati nga naawe weefaako so baasooka kusuubula ffe bwe batuuka mu America mu America basangayo Native Americans abantu be bayita waramunga no Caribou mubayita Red Indians but they were not Indians babayita Red Indians wakuba Christopher Columbus yabula ate lwakuba abazungu balimba teyabagamba ntubananga embuze nagamba nti nzudde America nti ntuse India East India naye tewali India balina amannya gaabwe Cheyenne the Rapahoe the Arawak the Gurunchi the Caribou the Tiano the Rokayo amannya malungi nnyo ate balina nabo oluso olwagala okufaanana n'olwaffe basangayo nga mu America mwokka abantu emitwalo miliyoni asatu native settlers native americans naye kati omanyi abaliyo tebawera na mitwalo kumi babatta bonna baali babasalako n'ennyindo n'amatu ne babasindika n'olulimi ne babasindika mu byalo okutigomya abantu nti abantu balabe batiire eddala omuzungu nga bakwata abaana ne babasuula mu bbanga ne batandika okubasalasala bwe bati balabe basobola kubasalasala emirundi emeka ne bakwata omusajja ne bamusibako embalaasi netunula eside endala netunula eri nebaseetula kati oli nezimuyuzaamu wakati bye bazanya mu firimu bye baakolanga era nkubuulire baalina ne bulangiti ze baawa abantu nga mulimu smallpox abo abantu togamba nti lwaki nyomba nabo bwebagenda vietnam wano emyaka gy'enkaaga nkaaga nsanvu kuba olutalo lwa vietnam lwagwa 75 ne bakwata kye bayita agent orange ne bakwata ekyalo kyonna ne bakyokya n'obutwa kati agent orange eyo gimanyi nti gye mukozesa mu birime
nga bagita ambush ne 24D ambush roundup ebyo bye muri akasori kwento ride kasori ali organic agent orange eragenda genda genda mulago oraba abantu abava bali mu cancer institute yeri eddagala ly'abakozesa eri lya agent orange olyakyo teri kintu kyonna nze kyenda bo muzungu kyeyake twandibadde tukolagana naye oyina kyolya nze ekiryawo ekyenjawulo nga kiva mu ttaka naye nga tesitadde mu ddagala era nze ebinyanya bino ebyamwe obigula nga n'eddagala kweriri ku mutwe nga bakugamba tokirya naye n'ogenda oyozaako katono n'olya ate tomanyi nti eddagala liyingira mu kikuta ekyekyo ekibala kyebayita pectin omwemwe mugenda residue residue mugita mutya mu Luganda galyesengeja ne liyingira mu muli ebyo byesengeja ebyo biyingira mu kikuta kati gotandika kusalasala tumumpe ebyo ebivavava naye nga olide roundup kati zino ennyanya ezaffe baziyita abaganda muziyita maraya ate ezo sebe ezo zewandiridde era ng'ogenda n'omukatale zigula ne sente nyingi omanyi abazungu baabasomesa nti ekintu kyamu ekyabaddugavu mukirabe ng'ekintu ekibi maraya ekintu ekyabazungu mukirabe ng'ekintu ekirungi era omunyo nga mu Congo balina omunyo gwe bayita omunyo gw'abaddugavu baguyita chumve ya kishensi naye omunyo oguvudde mu factory y'abazungu baguyita chumvi so Dr. Kihura Nkuba ebintu bino tubirira mu birime byokka oba waliwo nawala we tubirira ebintu bino tubirira si mu birime byokka tubinywera ne mu mazzi katolaba ng'amazzi gano gwe mugamba nti nze njagala simanyi biki kanemu okugogera amazzi ag'omu cupa ecupa bagikola mu oil ate si oil nti eryawo erirefined bakola ebye oil nga bye bayiwanga residue ebye ebibi byonna byolaba nga bayiyawo byebasaanuusa ne bagyamu eyo plastic kati bwetuuka mu eyo plastic neebuguma amazzi netandika okuliikinga oil eyo n'atandika okuyingiramu ago amazzi n'olwekyo nayo plastic eyo yokka ekuleetera kansa ezo esuwaani zemuliirako kati bw'ogenda mu bufo buno webaliira emmere bagisenesa plastic kati kyabeereza nti oil kati ye plastic eyo bw'eraba ebbugumu egamba tibanange noonya abantu ab'okulyamuki ab'okuwakansa nalabanga n'ebikopo nga mwakigula kimyufu nekikyuka webalekunzikiza oraba nga kifuuse ekyeru kati eyo ericarcinogenic carcinogen yereeta kansa ekyusa ne homoni obutonde bw'omukazi n'emufuura omusajja n'obutonde bw'omusajja n'emufuura omukazi siweaolina amabeere ebisyaga byo biva mu bazungu abazungu be basitandika ebisyaga era ne bakatonda baabwe katonda nga zeus owa bu greek yali muli wa bisyaga nga anoonya bwana buto kati mba greek ne mba roma ebisyaga obufumbo obutukuvu tebwali bwa musajja n'omusajja bwali bw'omusajja omukulu n'omwana omuto tebereza ne mu kitabo kati ng'ekyabayudaaya kati mwejus the Talmud. Talmud ye interpretation y'abantu abawa interpretation okufunula obuwayiro obukoromoni obw'amateeka g'abayudaaya kati omwo bagamba nti obufumbo obulungi obwokwa omukwano omulungi gwa musajja omukulu n'omwana omuto ow'emyaka nga tewere esatu nkubuulira ki abasajja abo kati ng'abaroma abaroma abagreek balina n'olunaku olw'abasajja okukuba abakazi emirundi ana embooko nga bamaze kwebaka n'abasajja kati nti bwe batandika ng'okwebaka n'abasajja ne bakuba abakazi abakazi ne badduka ne bagenda mu kizinga ekizinga gwe bakiyita lesbos kati omwomwoje ekigambo ky'abazungu lesbianism omuzungu nze nkugambye nti sitaani eyo omuzungu teri imwe munoonya sitaani bano bapasita bempulira nti simanyi sitaani aze wano bebano ye muzungu era ojja kutuuka ekiseera kati tebeerezanga kati baleeta gmo genetically modified organism kankubuulira engeri gye bakolamu genetically modified organism bakwata ensigo ne bagiteekamu bacteria and virus
ngabagala chebakora cell invasion eh mm-hmm. kati nibabuza chichi ekisobola kuyingira mu cell ezensigo eh kati nibagamba bacteria and virus mm-hmm. kati bwateka mweyo bacteria virus mweze ensigo zilina zilina mechanism yazo mechanism chikula zina chikula chazo zilina nkura yazo egana egana chi egana bacteria ne virus ngo mubiri gwo zina immunity aha immunity all right all right kakati gwe barabante eganye immunity ne bagamba tujja kongera mu nsigo eche baita promoter gene ekina yamba zina ensigo okukiriza obutwobwe bwe tuyingizemu kati ne bakwata bacteria endala gye bayita ikolai ne bagiteeka mu ki yacha abantu mu Europe eyo gye bateeka kati mweze ensigo zowulira gmo atekutisaki bosobola nawe okugenda n'okiraba ne bateeka mu ikolai nga promoter gene kati ne ba ensigo bwogiziteeka mu ttaka ekula kakati nebanonya DNA yeye nsigo nebateka mu chain terminating a chain eyo eyokwekuza kati ntego ogisiga ebale na yete godamo okukwata ensigo eyo kugisa okugisimba tekora kiteddamu ate nebajja mu Minister of Agriculture nebatandika okuwa sente nga Minister of Agriculture makerere university biche byo kukora research kati bwa akora research be bamusasura kati nagamba nti banange GMO egenda kutuyamba mu njala okwaza emmere wulira gwe ne bw'oba tolina GMO nga tolimye ebintu ebyo bya genetically modified organisms ensigo zisobola kuvaayo kororo oba nakawuka oba entebe nizijja mu mbuyaga nezitayingira muyo nezigikyusa oba mukoka nazireta nezigikyusa nefukira ddala so ekyo olaba nti sitaani yalina okukola ekintu bwe kityo omuntu ddala tebereza ng'ogenze waka maama waze kukyalira n'akusanga mu nyumba n'agamba mutabani wange okola ki n'ogamba maama nfune obuwuka obulwaza abantu kati ngenza kubiyingiza mu nsigo zino naye ensigo zo zibadde zikyaganye zefuuse eberege naye kati nfunyeyo akakolomonyo kange promoter gene nkayingiziza mu nsigo era omuntu bw'anaalya kwenda ensigo agenda kukyukira ddala ogenda kulaba embogo ezagirya ezimu bazizaala nga tezirina maaso osanga omukazi ng'ebbeere eriri wano waggulu osanga omuntu nga talina genda ensigo ebungereza abantu baayo baali baziganye minisita n'azikkiriza yamaze n'azikkiriza era ne mu Bungereza bona baagaana Poland yazigaana Russia yazigaana France ensi zonna eza Bungereza ne mu America ate ne bateekako n'amateeka agagamba nti bw'oba ensi ne bw'eba ezikkiriza erina okuwandiika nti ekino kiri genetically modified ekirage India yewa abantu aba bulijjo sina baprofesa babaki bakwata amafumu biki ne bayingira ezo kampuni zonna ezikozesa genetically modified organism ne babiteeka wansi naye kati bano abantu baffe abakagwirawo Monsanto nayo kozi bagirumba anti Monsanto yo eba ne bano bakagwirawo nti ngowulira kye bayita technical expert ntoye technical expert Minister of Agriculture yagenda wa president n'agamba president olaba tulina enjala atera benyanya biki kati president talina biseera byakutuurawo ayite mu bukitutoza abubuuze nti babikora batya n'abamu tebabimanyi ne bwogamba kati bano bebayita expert nobagamba GMO bazikora batya ajja kuba tasobola kukubuulira ekitegeeza n'abantu tulimu abali GMO tuli genetically zikyusa butonde era zikyusa butonde tolaba kati ntibazaala abaana nti siamis twins obamanyi ntibalina omutwe gumu kati ekyo tekyandibaddewo ekyo kyali tekiriiwo ntibamuzaala balina ekyenda kimu ebyo byebintu bye tulya kwebyo olina okwongerako biscuit simanyi chocolate simanyi ebyo kati ebintu ebirwaza kansa osobola kugenda mu dduuka ddala n'obigula n'ogamba nti njagala kintu njagala biscuit njagala kulwala kansa mumpeeyo kansa ya biscuit mumpeeyo kansa ya chocolate mumpeeyo ebyo byonna bw'olaba ekintu ky'olina okulya kyekintu ekiva mu ttaka naye ngeri ettaka teririmu ebifertilizer roundup biki bw'olya ebyo ng'omuntu ow'omukyalo talina sente abantu mukyalo olaba bambala gaalubindi
Balamunyo, omuta ya ina garibinda bantu gabagamba banange oyabugaga masana hey. Kati oge ulira egere ne ddagala lyabo lyerikoramu ngenze wa ophthalmologist amaso gange gafudde musawo wa amaso amaso gange gafudde dina maso abiri sigasobola gafudde tegacharaba kati mungeri yogawonya ampada maso amalala abiri kati ndina maso ana abiri gabade ganemye kati nyongede kwa masana kati komeho tandikirawo ekitundu ekidda tuwaye tugenda maso ndine Dr. Kihura Nkuba musajja mumanyi wa bintu bingi naddala ebyafaayo nebyo byasubira bituuka ku nsi eno mu myaka ejijja tovawo